ensonga bbiri bannamawulire oba bannamawulire abakajja mu bannamawulire zimbadde mu tamanyi katuzibabuulire. President Museveni kasooka ajja mu bukulembeze tayagala nko bibiina byabufuzi era yabirwanyisa nnyo. Nzijukira Monsinyori Kanyike ng'alwana n'ensonga eyo mu mawulire naye nga bamuddamu bikambwe na biki. Omugenzi Paul Kawanga Semwogerera Dr. abandi banagamba bintu nga sibya kwali kusikamugwa okuzaayo ebibiina by'obufuzi. Ekitegeeza tabyagalangako era okukakasa ekyo mu myaka ejja 2016 ne 2021 sitajjukira mwezi kyoba mwaka kyoba nnaku za mwezi ki naye President Museveni yennyini yayogera n'agamba nti by 2021 tuwajja kuba bibiina byabufuzi. Kyatamanya nti weefu eri mu ggwanga ndala nnyo nopu yagenda okujja ate n'ejjeemu kanga kinene nnyo naye nga biri ebirala yali amaze obbisentira. So kyolaba kati olwaleero ekyokweyuzaayiza mu bibiina by'obufuzi tekitandise kati ekyo kiri kibadde planned by government eri mu buyinza NRM bulungi nnyo. Ensonga eno nnene nnyo naye tugenda kwogera ku kintu nga kimu oba bibiri. Ekisookera ddala regimu ng'ekaddiye tetoloreetinga bagivuganya. So ebiri mu bibiina by'obufuzi ebisingira ddala nga tuzemuwaza it's political sabotage. Gavumenti ekozesa means zonna okulaba nti erwanyisa ebibiina biri okusinga okulwana nabyo ng'eri ku ballot. So tetujja kwerimba mu ngeri yonna. Gavumenti ekozesa deception nekozesa psychological war okulaba nti edisruptinga operation y'ebibiina bino. Ekozesa ssente ate yagenda nekyesanga nti political parties tezirina ssente. Political parties zaawano zaalema okuinvestinga tetuteekewo ebisobola okuvaamu ssente esobola okubeera independent. Olwokuba tezinvestinga kyangu nnyo gavumenti okukozesa ssente n'etawaanya political parties eziri wano. So ensonga esingira ddala mu mawanga mangi gonna democracy gyakula mu Latin America, amawanga ga Asia, parties eziba mu bukulembeze zikozesa ssente kye tuyita carrot and sticks. Bakozesa ssente ne basendasenda oba si ekyo ne bakozesa amaanyi ne balaba nti banafuya political parties. Twakirako mu Nigeria, twakirako mu mawanga ga South America ne mawanga amalala. So okukutuka kw'ebibiina by'obufuzi wano tukunenyeza ekisookera ddala gavumenti eri mu buyinza. Kati abo ababadde ab'amaanyi bakasusa ettale abo abasigawo nabo n'abateeka mu nkwawa. Kakati FDC omanye ebigigendamu. So byonna nze ndowooza nti si gwogambye nti mweyawulayawula naye njagala okukikubulira mu butuufu bwakyo sitweyawulayawula waliwo atwawulayawula. Kati ekizibu kye tulina kiri kimu nti ate ffe tulemye okutegeera ensonga eyo nti waliwo atwawulayawula nti era mu twawulayawula ebintu tebijja kwongera kutereera ne tunaakola tutya. Twetaaga ffenna tukole ki tube wamu. Era kyova olaba kati katudde ku kisembye kino ekya FDC. Bwe mba nasomye bulungi amawulire bagamba nti basosere bagamba naye omanyi nti abantu bano wakwate mpolampola baresigninge tubasonyiwe tusigaze n'ekibiina. Abantu bagamba nti tuba forcing out kugira tubagobe mu kibiina tusigaze ekibiina kyaffe which kyandibadde kisinga obulungi naye era ebyo byonna byalemye nebatuba ku kisembo nti ekyuma ekibiina kye tuba tusatula. Akati okusatula ekibiina olaba ndowooza obuzibu biri nze ndowooza biyinza okuba ebyanguko okusinga kino kuba okusatula ekibiina olina electoral commission erina okugenda mu processes ezisatula ekibiina ate nga eyita mu processes zateekawo ekibiina ekyo. Electoral commission olwaleero ya President Museveni definitely kimanyi olwaleero bakomishona bonna President Museveni yabalonda NRM yaabo. So bwe bateekamu abatonotono baba baagala kulaga nsi nti webali nti tebalina nnyo mutaala naye ng'ensonga yo yiiyo. Akati bw'omala okulaba ekyo toyinza kugamba nti ate ekintu kye baagenzemu kiyinza okuba ekyangu ennyo kiyinza okukaluba ennyo. Jjukira nti ab'enajjanankumbi abasigaddeyo be balina ki be balina instruments of power kati n'abali eno ebbali ate nabo bagamba ffe tujja kisatula naye ng'okukisatula olina kuyita mu mateeka. Amateeka President Museveni gamuli mu ngalo n'abalamuzi bonna n'ebigenderako. So it's not going to be easy. So kitegeeza nti FDC weeraze wazibu nnyo tuyinza okuba nga situjja kuddamu kukola ki
kujuulira oba tujja juuliranga nga otuulira kati UPC weeri nga ninga mujuulira ate munakola ki ninga weeri ninga timugiraba muwulira mpulire nakino ekiyinza okuba jjukira nti tugenda nasokolamu abantu ab'amaanyi bw'oba olaba gundi FDC bwe baali basatulukuka yasooka najjamu ba sebugwawo kamyasi yali FDC naye namugjamu namukasuka ettale kati wagira balagina okulaba nga basse mu Uganda ba Elias Lukwago omukulu babesije balika ate nabo baleeta obuzibu nabo n'abaako engeri gyateekamu yaleeta omuzinga gw'enjuki nagukubaawo nabo ne basaasaana omuzinga gw'enjuki gyali sentegeeza nabo ne basaasaana kati ensonga eriwo anyweza nsonga yakweyawula so njagala okutegeeza abatuwuliriza bonna nti bwe tunaabanga ffenna FDC NUP DP n'abantu abalala bonna anti naye katumugatteko abawulira nti wateekwa okubawo regime change wateekwa okubeerawo okukyusa ku bukulembeze tufune ku bukulembeze obukyuka ate nga bwa mirembe okwegatta gemaanyi okweyawulayawula tekiriimu so bw'olaba aweeyawulayawula tusooke tunoonyereze kyekyawula ekyo tusooke tukisse ku bbali bwe ziba nga zaali sente okka baazirya bazirye naye tusigale nga tukola ki nga tuli wamu kubanga bwe tunaaba nga tweyawudde tekijja kusoboka n'akatono naye bwe muba nga muli wamu mujja kusindika amaanyi gano gajja kuba mangi nnyo kyetusindika kijja ggweri naye buli omu najja n'asindikako oyo n'amusindika n'amukubisa olukokolo n'amukola ki tekijja kukola mukulu n'akatono so obuzibu we buli obusingira ddala nti ensonga si ffe tweyawulayawula aba opposition naye waliwo atawulayawula naye tulemeddwa okutegeera ensonga eyo n'okulaba nga tugisalira amagezi once and for all. Lwaki getting confused? FDC, NUP, DP, and think about any political opposition party eyagala kutereeza eggwanga. Okutereeza eggwanga kitegeeza nti bwe tusenda sente z'omusolo ne zigenda mu kittavu kimu bwe ziba zivaayo zikole ku bintu ebigasa omuntu owa bulijjo. Amalwaliro gabeemu eddagala era ng'asobola okugenda najjanjabibwa naddeeka nga tasasudde ssente oba ng'asasuddeyo kasente katono nnyo kapapula ke bamuwa 5,000 oba 1,000 w'omusolo abenga omwana we asobola okusoma paka university akompitinge favorably ow'omugagga n'ow'omwavu nga ffenna kyekimu kubanga amagezi gano amazaale katonda bwe yatutonda tiyagamba nti amagezi ajja gawa abagagga bokka abanvu bayinza n'okuba nga basinga abagagga okiraba obugezi so ffenna tufune omukisa gwe gumu okuba nga tugenda bwe tuba nga tugamba nti enguudo buli wamu wabenga wonna wakolebwa kyenkanyi okiraba akati ebibiina we byagala now ekyo kituukako oba muli kibiina kimu oba muli kibiina kirala kukwata buyinza mu mbeera eriwo owulira okusattulula ekibiina dissolving a party olwaleero mu Uganda nga tulina President Museni ali wali ate nga tulowooza nti ya dissolving ebibiina bino by tactics z'abakozesezza tikigenda kuyamba muntu wa bulijjo at all mbandooza nzizeemu ekibuuzo kyo nti ekigenda kuyamba omuntu wa bulijjo abo abettanira enkyukakyuka n'okulaba nti ensi etereera etuuka ku mirembe bateekwa okuba nga basabire abantu bano abali mu buyinza basabire abasobozi abali mu bibiina beegatte tusobole okukyusa obuyinza ate bwe tuba tukyusa obuyinza nekyogera bulijjo tuleme kwegwanyiza enteekateeka ezibaddewo okemabega ne bagenda baga nti ketwegatte ate bebagamba nti yesu okwegatta ne bakiraba nti kituufu ogenda okukakana ate nga buli omu alwanirira bwa pulezidenti nze nateeka okuba pulezidenti nze nteeka okuba pulezidenti kukakana nga basajjuse ebyo byonna bireetebwa ebyo naye tukkanye bukkanya nti bwe tuba nga tulina eggwanga eddungi nga constitution tugigoberedde bulungi era nga ne constitution eteredde eri ewa omuntu wa bulijjo amaanyi era nga nabali bawa obuyinza okukola ku kye bateekwa okukola then omuntu agenda okukulembera is not the issue
kubanga amaanyi ge gaba gali mu ffe abali muli emabega ffe tujja omuwa advice ffe tujja omuga nti wano enguudo zikola kino wano tukola kino tukola kiri yakulembere ng'ateeka buteesi bintu byaffe mu nkola so kyentegeeza nti twegatte tufune omuntu omu abe ng'akulembera omwegatto ate bwe tumala nga tumaze okwegatta ne amateeka agafuga omwegatto ogwo gabeerewo tulyoke tuyingire mu buyinza tukwate constitution tulabe ntituyamba abantu baffe bannamawulire bantu bazibu nnyo kagamba oba nange nalikozebwa amawulire kubandiza bwangu nnyo agenda okubuuza ekibuuzo ngawansa mwazanyira kakati yegalakoleki tikina gye kireka nsi eno kubanga mu buli ngeri okweyabuluzaamu okwo ayagala okusigala mu buyinza ye kyayagala kyobulaba nti bwaleka bali bano n'abazze ne balowooza nabo bamaanyi naye ngaamanyi tibagalina era nga kisijja kuba kizibu nnyo nakubulidde dda nti n'okusatula ekibiina kyokka electoral commission okukanja nti ekyo tukisatuludde mu registering ekirala that's another bigger process etasobola nakubeerawo mu mwaka gumu guno nga tugenda mu elections akiraba etasobola ne bwe giba myaka 2-3 eyinza n'okukalubwa n'egaana jjukira nti obuyinza abulina mulala tibuli mu constitution kuba singa bwali mu constitution singa ebintu bingi tikola ki tibibeerawo byandibadde bitambula nga biteekwa okutambula naye kati olwaleero olaba abantu nga n'obujulizi weebuli babbye ne babawa bondi ne baga tukyanoonyereza onoonyereza ki ng'omusajja omulaba ayambadde ekooti ya black era ekooti ya black gye bakoze eki gye yabbiddwa n'obutolo bwojja obwabaddeko bwebwo era ne munda bw'ogibikula amannya ga muntu oli omulala gwe babbyeko kooti ate ogamba okyanoonyereza onoonyereza biki so awali obuzibu nti abantu baffe ekyokwegatta kyekirimu amazima naye obuzibu bwe tulina nti omuntu atatuyagala twegatte yasinze amaanyi yasinze sente yayina all institutions ezandibadde zikuuma constitution buyinza akati wenkugambira nti yatwerumisa gwe tuba tutunduzaamu emundu akole ki oba tunasaba katonda yanamutuyambako situmanyi kubanga okweyawulayawula tekuli muffe okweyawulayawula kuli muffe naye nga kuteekebwamu omuntu omulala nawe okimanyi nti abantu tulina emyoyo myawufu buli muntu alina price ye owulira ffe baatuwa ssente mu kogikwatako egirimiti netuziganda abana ne bazirya era nekiyita okiraba so that price yereeta obuzibu nti tulowooza nti abantu betugenze nabo naye nga price yabwe eri too low okiraba and then they are bought and then we move we don't know what to do ekozesa deliberation okudisorganizinga parties zino then ekirala ye immaturity mu byobufuzi democracy yagenda okujja Uganda President Museni yagenda omutandika tudde ku multipartyism twali tumaze emyaka egisukka 30 nga tewali bibiina bya bufuzi abantu bwe bajja mu bibiina by'obufuzi balekayo element emu nti political party ogumu ku mulimu gwayo bakiyita reconciling conflicting interests nti omubeera ne gundi musobola muti okulikonsayiringa ne musigala nga mugenda mu maaso kati eyo maturity ekyalakinga mu bibiina by'obufuzi nti webifuna okukaayana kutono bitaaguka nnyo so nga parties zibadde n'enkaayana eziwera naye nga bamaliriza ne bayita ne bamala ne banoonya grounds we basobola okwegattira ne basigala obumu so enjawukana mu parties si kibi wabula tuzisolovinze tutya kyeki kyalakinga mu bannabyabufuzi wane Uganda nti ensonga eyabadde gwera mu structures mu fumbiro bagiza ate mu media neryoka esajjuka singa party zalina structures zazo bulungi tino tuyinawo elders council nti etulako abantu we bati newe bati ensonga yonna eguddeyo ne mugizeeri ne mugimulungula ne mubeeramu mu nsonga kusolvinga ebizibu mubeeramu ebintu bibiri mulimu negotiations mulimu compromising negotiation mukanya nti UPC nti akena saidi yamwe eriko buzibu ki nti ate mwe ya bossa nani buzibu ki nemuga nti kakati gwe wobange yensonga yete kukiza at least kino kiveeko naffe katuve ku kino ne mufunawo ground kwe musobola okukanyiza so parties zikyalakingamu okulikonsayiringa conflicts ezibeerawo mulina okukosa negotiation
bargaining n'okwesonyiwa. Parties zonna worldwide zibadde ziba n'enjawukana naye batuuka ne batuuka ku kye bayita great compromise ne bagamba yadde tulina enjawukana zino na zino naye olw'obulungi bwa pate katugende na kino. Omu n'akkiriza ebibye n'afiirwa, noono n'afiirwa, enjuyi zonna ezibadde zikayana ne sigala nga zikyagenda mu maaso. Ekyo kye kikyalakinga mu political parties zaffe. Lwaki tebalina structure zisobola kumediatinga bantu wano? Kyenkulaze nti parties zagenda okuddawo abantu baali tebannaba kumanya nnyo parties we zirina kutambula. So zezimu ku nsonga ezo zenkuwaddeko mu bufunze. Lwaki tulaba enjawukana ennyo? FDC neyawukana ne Katonga nti ssente. So ng'ekyesente twakirabako mu UPC kyaliyo, twakirabako ku Jolejjo Kiwanuka bwe yajja ssente za UPC ebweru najja n'azirya, naye baatuuka ne bakkanya Jolejjo Kiwanuka ne bamussa ebbali, ate Obote ataali mu nkaayana ne bamuleeta atwale pate mu maaso. So kati ku FDC enkaayana eziba nga zaali kuki? Besigye nti ssente zaaliwo, Nandala Mafaabi zaaliwo, baali badde basobola okukaayana Nandala Mafaabi ebbali ne Besigye ebbali, tuleeta atabadde mu nkaayana ataddewo mu FDC asobole okugatta ono n'okugatta ono, naye kyekyalema. So tulina okuddayo tuyige engeri gye tusobola okumalawo enkaayana mu ngeri ez'enjawulo lwe tujja okutaasa ebibiina by'obufuzi. Tekyo okuba nti no tuba tusemberera akalulu okwawukana ne kubeerawo nti buli lwe wabeerawo ekintu ekirungi kiviirako abantu bangi abalina interest abakyetaaga okwawukana kubeerawo emirundi egisinga. Nti olw'okuba bonna boolekera kalulu bangi baawukana, naye ng'ekireeta ekyo era y'ensonga gye njogeddeko eyo, parties tezimanyi ng'eki gye ziresolvinga conflicts. Lwaki? Nti wotunira Kenya baba n'enjawukana ne batuuka ne beegatta, parties ezirina enjawukana ne bakandidate abalina enjawukana ne bakola coalition nti NACA, National Rainbow Coalition, erimu Raila Odinga ne gyebeeramu ne Musalia Mudavadi n'abalala bonna ne Kibaki ne beegatta wamu mu NACA. So nga ate wekatuuka akalulu akaddako baawukana. So bwe bamanya nti waliwo we twolekedde nti eno ye target, asobola okuddira Kapa ne yegatta n'emmese ne yegatta n'empologoma n'endiga ne basooka baakiivinga kye batuukako. Bwe kiggwa ne baawukana. Ekyo ekintu kyaliwo ne mawanga nga ga China. Japan yabalumba mu Sematala, abaali balwanagana bonna ne beegatta balwanyise Japan. Bwe yaggwa ne baddamu ne balwanagana. So kana wano pati tusobola okuddira Nuupu FDC nandi bonna ne baga nti yadde tuyina enjawukana ffenna tuzigyewo katwegatte wano tukube Museveni. Akaluwe kanaggwa dde tumale tulwanagane. Kyekitali Uganda wano titebamanyi engeri ki yakulikonsayiringa conflicts nti nze nina sekaya ne guinegu naye tuzigasse tutya awamu tugende mu maaso then tunayawukana oluvannyuma. Kituwa okumanya nti parties ezisinga ze tulina tezisobola kugenda across generations. Ekitegeeza ziba zikyali nnafu ti FDC bwe muwanga mukutuseemu kaakati pate yali ey'amaanyi ng'olina obuwagizi mu Northern Uganda, olina buli wamu ng'akaakati tokyayinza, eyo pate gikiriza eba egenze. Kijja kuba kizibu okudda okonsolidating ebitundu ebyo kuba ate kiwa chance parties endala eziba zizze okudda mu strongholds zammwe. So kaakati ono tujja kula FDC ajja kujja tajja kuba na party. Kizibu omuntu okuzuukira n'omala n'okola ebyamagero. Lazaro bwe yazuukira teyadda kola kyamagero kyonna. So Besigye tosuubira nti ojja kuzuukiza pate osuubire wanda ezojja okukola. Tosuubire wano Nuupu singa eneeba ekyayina stronghold esobola okusigala nga y'amaanyi. Singa aba wavuddeyo n'ekirala oba PLU esobola okuba ey'amaanyi. Oba naate wavuddeeyo ate tujja kulaba era ekirala ekijja okujja kiri kuleesinge bano. So Bwana tokyabasuubira kijja kuba kizibu okudda okulikira iminga kye baafiirwa. Just in case FDC esigaddeyo ekyasobola okuddamu negaininga amaanyi gaayo, ekisobola okugizaamu mpoza ate Nuupu n'enafuwa. Abantu basobola okujjukira nti ate ono yaliko ow'amaanyi n'akomawo. Mu Argentina waaliyo gye bayita Peronist Party. Peroni yafuga mu 52 n'avaako olwa scandals. Naye abaddako we baakwata obyensonga ate baajulira Peronist Party n'ekomawo n'eddamu n'ekwata obukulembeze mu 75. So kaakati esobola okudda singa bano bakola obubi ennyo esobola okuddamu n'erigaininga. Zino enjawukana zino mu byobufuzi omuntu wa bulijjo zimukubya kifaananyi ki? Omuntu ali mu kyalo zimukubya kifaananyi ki eri bannabyabufuzi generali? Okay. Yeah. So kaakati kireetawo kye bayita dishonest and corrupt. Bantu ba bulijjo balaba bannabyabufuzi ng'abantu abataliimu nsa, abali corrupt,
kubanga olaba mulwanagana kujjako mukulembeze nga just mulwana temunakwata obukulembeze ate we munakwata obukulembeze. So in the end kyendaba wano singa tunagenda bwetuti parties nga zigenda bwetuti tujja tuuka abantu bangi babeere nga baagala tufune ate obukulembeze ng'obwannakyemalira bujjewo bino byonna kasasiro oyo abantu bajja kutuuka era amaloboozi mangi ag'abantu baagala ate obukulembeze kuba balaba nti obukulembeze obuli strong busobola okwenshuwalinga survival y'eggwanga n'obulungi bwabwe ng'ate mmwe abali democratic mulemeddwa muli mu muzannyo buzannyo. So kyekimu ku kizibu ekiri awo ti mawanga agasinga buli parties lwe zaayawukananga ate badictator bajjanga ne basooka batereeza amawanga. So kati FDC luli yafuna chance nti no yali ekyali wamu akalulu akawedde nesobola okubanga yasobola okumaintaininga nefunayo ababaka abawera naye ku luno nga emaze okutukamu Katonga eryeri ne Najjanankumbi eryeno buli we banaafuna obuwanguzi bwonna nti oba memba wa parliament oba kansala ejja kuba desperate win oba desperate victory. Kitya nti desperate victory olwanagana n'erisajja n'olimegga wali naawe n'okweri n'ozirika ogenda okudda engungo esajja nalimezze. So buli wamu we banaafuna obuwanguzi anaawangula ajja kuba ayise mu bingi okusobola okugyayo victory kubanga kati baawukanye bubi pate ng'eyawukanye. Katonga weenesimba omubaka ojja kusanga Najjanankumbi esimbyewo muli mu bantu bamwe be mulwanira. That's a desperate victory gye bagenda okufuna.